nga toyise mu prize ngoyise mu kalulu era a prize nkyo kiki bwegugungo bwegugungo yes nga toyise mu kemuke naye ataga ye master wa violence kati omujja wo tyate prize 7 osobola bunju nyo okumujjawo ngoyise mu kalulu egwanga la free democratic tetwagala muntu yena ayinza okwetendowooza mu bantu nti engeri yokka gyosobola okukyusa obukulembeze mu ggwanga luno nkuyita mu bwegugungunsaba kubuuza byoyogera bebine ku mutima gwo yes tyosobola okumujjawo ngoyise mu kalulu oyogera nabukakkamu osobola okumujjawo ngoyise mu kalulu ngoyise mu kalulu byotegeeza byoyogera ngoyise mu kalulu kyova olaba nti kubanga okujjawo president Museveni of course kalina kuba kalulu that's our democracy era bwogezaako engeri yonna okwata ekkubo eddala etali democratic ebivaamu jja kubiraba ate nga tetwagala kudda kakati ekyo njagala kibeere very clear mu bwongo bwaffe let's just organize kwanga mira omushana badde ajjadde ogamba ate I think the only thing is about organize yourself however omuntu yenna aleme kulowooza nti buli muntu yenna atandika ekibiina ky'obufuzi aba ayagala bwa president that has been put very clear wali abantu abagala okujja kakati mwami rucamu zoyinza okusaba onoga nti nze buli mwaka nja kwetabanga mu kalulu k'ebyobufuzi wakuba president newe mbasira siwangudde but I'll be able to spread message yange of course about environment nga ye line ya conservative party yegamba tujja kufuna nga platform eno tujikozese bwe tunagikozesa nga tutuuka mu buli kitundu naye ng'ekintu teyo kwogera about protection of the environment nga ye idea oza okwejiza maybe accidental abantu nibakuramu akalulu naye kyova olaba kibi nnyo gwali eyo okulowooza nti ojja kweripa bweripi ku kibiina kyotalina ideology yaayo oga nti kangendeko bugenzi ng'omuyaga kubanga tomanyi n'ebigendererwa bwa muntu oyo lwaki ekibiina ekyo kyatandikibwa kati political parties kyovola nti ziyina okubanga za njawulo era zisobola okubeerawo nga ziyina ebigendererwa ebyenjawulo ekisembayo mwembusuula statement ezimu wano saagala zitwa isolatings ffe ng'abantu ba central region ndi musajja muganda neddira fumbe ndi mutabani wa Francis Sebaggala nomange Miriam Namayanja nsobola okulanya byonna neddira fumbe basebo ne banyabo tuli mu Uganda eyawamu ffenna tetuyinaayo nti tuyinaawo tuwano mu muvve waffe no as actually ate ffe twavudde ne kuleva eyo ey'okugamba abantu muvve waffe tugezaako nakwangwi nakugaziya ti oba osobola okugula poloti e Nairobi kyobola ne ku mulundi gwona ate mwetwafunye Afrocom okuba nti ate tugana ku hosting emipiira ffena nga east africa kyongera okugaziya obwongo bwaffe so omuntu yenna agezaako kufunza bwati wano waffe no eno ensi n'okujjira kwayo yaffe you can be anywhere nze nyine take Karamoja I have a hotel I'm building in Karamo in Kabongo when I was in Kabongo I was allowed to buy land in Kabongo town council and that land is mine it's in my names nyine taka ku Chidepo National Park and this is Karamoja so basewo ne banyabo eno Uganda ya pepe na tewali watu kubagama ntogula wano obagula wano ekirungi kiri kimu nti kyoyina okubeera beera mutuuze mu bulungi buli gy'oba ogenze weeyise bulungi n'abantu bwe weeyise bulungi osobola okubalayo politics atambulira ku mawanga akambulira ku madini takyayina kifo mu Uganda y'olwaleero Sembusa Ivan the idea of changing this regime can only happen if Mr. Museveni involves